Bulinga na kuzo mweza vili mwungu kukutano, buli mwaka, lubera luna kuruwa vya buwangwa, ngalwato ngozebwa, kitongole cha mawanga magate. Olwaleero ab'ebyobuwangwa ebuyikwe bakuzizza olunaku luno nga babadde ku kifo ky'ebyobulambuzi n'obuwangwa ekya Mubyobuwangwa Falls ekisangibwa ennyenga mu Buikwe. Ng'oggyeeko amazina ag'ekinnansi, abantu ab'enjawulo boolesezza ennyambala ey'ebyobuwangwa obw'enjawulo mbadde gomesi, ekkanzu, emishanana n'embugo. Ebiriro bya Mubyobuwangwa biddukanyizibwa ekitongole kya Mubyobuwangwa Culture and Tourism Heritage ekikulemberwa Judith Natumani. Ono ayogedde ku bukulu bw'okukuza olunaku lw'ebyobuwangwa n'okussa ekitiibwa mu nnono. Natumani asabye gavumenti okwongera okukuuma ebifo by'obuwangwa kuba bisale nnyo mu kitongole ky'eggwanga eky'ebyobulambuzi. Twongera okukwatira awamu ne gavumenti abantu abeegwanyiza ebifo bino, tulwanye entalo nnyingi ez'abantu abagala okusanyawo ebifo byaffe, naye tukwatire wamu ne gavumenti esobole okuba nti ebifo bino bisigalawo. Ono yegatiddwako Mukasa Kabona akulira ebyobuwangwa ebikwe era agamba nti ebifo ebyobuwangwa ebisinga bisikiriza eri abalambuzi nga kyandibadde kirungi nnyo gavumenti okubikuuma. Kubanga ekyobulambuzi kino ekyobuwangwa kireeta abantu bangi nnyo era kye kiyinza okuvaako ensi yaffe okusobola okulaba ng'ekulaakulana. Ne bagamba nti Uganda erina ebifo ebyobulambuzi ebyobuwangwa ebirimu amaanyi ag'obuwangwa obutonde obulungi omuli amayinja amalungi agagundira obulungi naye ng'ate galimu ekyama. Abantu ab'enjawulo basabye bannayuganda okukuuma ennono n'obuwangwa kubanga gwe musingi gw'empisa. Nti obuwangwa bugazi, mulimu empisa, amaka kwe gayimiridde, mulimu obufumbo, ebintu bingi. Judith Natumani, Mubyobuwangwa akulira Mubyobuwangwa Culture and Tourism Heritage n'abalala basabye bazadde okusomesa abaana obuwangwa n'ennono. Era tukubiriza batugambye tuteeke essira mu baana abato. Abaana abato mubabuulire ekyokukola, abaana abato mubabuulire we gye babazaala, abaana abato mubabuulire beddira ki, abaana basobole okugoberera obuwangwa bwabwe.